وبه نستعينه ونتوكل عليه، والصلاة والسلام على رسول صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تموي بزا واجتيبا الله تبارك وتعالى أويو أشو سيمبيرا mukadde we tubeera tetugisuubirira ng'omwana Adamu ayina byapanga okukola, Allahu tabaraka wa ta'ala kyayagala kituukirire ne kibaawo. Oyo Allahu azza wa jalla yatutumira ababaka abayitirivu ennyo kuno ku nsi, naye ng'ekigenderwa kyabwe tutegeeza bwomu bwe. Tumusaba asse ebyengera n'emirembe ku nabbi ow'enkomerero Muhammadi, yakola omulimu ogw'ettendo okubeera ng'atutuusaako obuufu bwa la ilaha illallah. Mulamu gwe baŋŋambye nsomeseeko, baŋŋambye nsomese ku nnaku zino ezatandiise olwa jjo era nga zigenda kukomekkereza ku Sande mande, zigwako mande sibaguli kiyitibwa okusomesa ku nnaku zino. Kiba kitegeeza kusomesa ku nabbi wa Allahu tabaraka wa ta'ala ayitibwa Isa alayhi salaam. Nabbi oyo ow'amakumi abiri mu abana, Allahu tabaraka wa ta'ala yatumira bannabbi bangi ku maliro guno ogw'ensi, nga wonna omugatte bawera emitwalo 12 mu 14. Mu bannabbi abo abayitirivu obungi najja atunyumizaako mu Qur'ani ey'ekitiibwa abali meini 20 mbameka bataano, yani mwabo 20 mwa bataano natulonderamu bajenuzi bataano, naye nga mu bonna 12 14 Isa mwali, mu 20 mwa bataano Isa mwali, mu bataano Isa akola ki mwali. Allahu tabaraka wa ta'ala yabogera kaba bataano mu aya 2 mu Qur'an, nga aya esooka eri mu suula eya 42 aya ya 13, aya ey'okubiri nebeera mu suula eya 33 aya ey'omusanvu, eya 13 mu suula eya 42 Allah atugamba shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi nuha wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi ibrahima wa musa wa isa. Ey'omusanvu mu suratu Ahzab natugamba wa idh akhadhna minan nabiyyina mithaqahum wa minkum wa min nuh wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryam. Isa alayhi salam okumanya mukukunavu nnyo ate muzito nnyo,
Qur'an yeyekitibwa Allah tabaraka wa ta'ala yamwogerako ngaamwogerako ngaakozesa erinnya lye emirundi amakumi abiri mu emeka nga livaayo nga Isa emirundi amakumi abiri mu etaano. Naye ng'eriyo abamusinga nga Musa eyogerwako emirundi 135. Eriyo abamusinga nga Ibrahim eyogerwako emirundi 69. Eriyo abamusinga nga Nuhu eyogerwako emirundi 47. Naye ate ekikwewuunyisa ng'ate ow'enkomerero ng'ate yennamba emu y'abeetikka bonna mu Qur'an ayogerwako emirundi emeka? 5. Kali ate eky'enjawulo ku Isa alayhi salaamu nti ye ate bwe yali atandika okwogerwako yayogerwako okuviira ddala ku bajjajjaabe, jjajjaawe omusajja, jjajjaawe omukyala, maama we, abakuza nga ye bamwetooloola nnyo. Yali omwana omuganzi nga bw'olaba omwana akulidde bujjajjaabwe bw'atambula ng'ayagalwa nnyo. Jjajja omusajja Imran Allahu tabaraka wa ta'ala n'amuwa n'essuula nnamba mu Qur'an ng'erimu aya ziwerera ddala 2. N'ayogera ku jjajjaawe omukyala okutandika ne aya ey'35 mu ssuula eyo yennyini. إذ قالت امرأة عمران إني نظرت لك ما في بطني محررا أو ليا يقولك حنا ججو مكزي والنبي عيسى عليه السلام. نيي ايو ندر جيا كبيرا انغا تشامبولي لايو كبانغي تشنيوسي ندلم النقزينو باتو غامبانتي يفا sibwe guli era ng'ensonga enkulu ey'okufa kwe kwali kubafiiririra bibi byabwe ng'era yafa olunaku olwa yaumul jumua n'azuukira ku yaumul ahad sula yaita olwesande bwe bano tebagamba Allah tabaraka wa ta'ala ategeeza mu Qur'an mu suratu Nisa aga nti wa qawlihim inna katalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm illa ittiba'a dhanni wama kataluhu yaqina. N'ekigambo ekyo baavaayo nakyo Abayudaaya n'Abakristaayo nga bagamba nti mazima ffe twatta Isa mutabani waani wa Maryamu. Allah tabaraka wa ta'ala ng'alifyutinga ensonga eyo ng'agamba nti wama kataluuhu tebamuttanga, wama swalabuuhu tebamubambanga ku musaalaba, walakin shubbiha lahu, wabula waliwo yateekebwako shabaha n'abafaananiranga Isa alayhi salaam. Era shabaha eyo bwemala okubaawo kibala nti Allah agamba nti wa inna alladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu, nabo bekennyini babuusabuusa tebalina bukakafu bwa nsonga oba gwe batta ye Isa oba siki si yeye. Ni Allah amaliza agamba wama kataluhu yakina, tebamuttanga mu mazima. Isa okuba noonako emabega katono nnyo nga mu buto bwe tuvuddeyo y'omu ku bannabbi abatono ennyo, sina batono wabula bali babiri bokka, bannabbi bali babiri
abafuna obwannabbi nga tebawezezza myaka 40 ana naye nga abasinga bonna obungi obunnabbi babufuna nga batandikira ku myaka 40 ana ne Isa alayhi salaam ne Yahya nga bwe baddinganwako ate nga baaliwo era ku mulembe gwe gumu abo baali basatu Isa Yahya nezina nabbi Zakariya alayhi salaam alayhimu salaam baaliwo mulembe gumu era mu mulembe gwabwe ogumu Yahya yasooka okufa Zakariya n'agoberera deni Isa naye bwe baayagala okumutta Allah kwekola ki kwekumuggyawo kati Isa alayhi salaam wamune Yahya alayhi salaam bafuna obwannabbi nga balina emyaka 27 Isa bw'amala okufuna obwannabbi Allah ow'ekitiibwa n'amuyigiriza ekitabo kye bayita ekya Tawulaati ku myaka egya 27 27 katannaba kubeera nga sibwako ekikye ekiyitibwa al injil bal al injil Isa alayhi salaam emusibwako ng'awezezza emyaka 30 kubanga Allah tabaraka wa taala emabega eri ng'aleetera Maryamu obubaka yagamba waallamtuka alkitaaba walhikima waltawraata walinjiri ajja kubeera ng'amuyigiriza ekitabo n'amateeka n'okumanya amuyigiriza ettawuraati amuyigiriza naki n'enjiri kati tawuraati eno agiyiga ku myaka 27 bw'amala okugiyiga ng'agisoma Allah agimuyigiriza n'asangamu ebimu ku bitendo ebya nabbi agenda okujja oluvannyuma nga simulala wabula nga ye nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bw'asoma ku bitendo bya nabbi oyo n'asaba Allah tabaraka wa taala abeere ng'amuwangalizaako mu mulembe gwa nabbi oyo munfuna bulungi ebitibwa bakkiriza Allah nakkiriza naye nga mu mulembe ogwo ajja kuwangaira mutegeeza nti ajja kusooka aveewo tulimu bw'anaavaawo ko ajja kudda oluvannyuma awangaire mu mulembe guno keyekeye kennyini gwe yeesabira ng'asaba Allah tabaraka wa ta'ala bw'amala okuweebwa olukisa olwo Allah ow'ekitiibwa atunyumiza atugamba nti yakuŋŋaanya abaana ba Isirayiri ekiyitibwa abaana ba Isirayiri lyezzadde eryava mu nabbi ow'ekkumi gwe bayita nabbi Yakubu alayhi salaam yazaala abaana 12 abaana abo 12 mwalimu omwana omubereberye yali Lubayi owookubiri Shamun owookusatu Laawi owookuna Yakuda owookutaano Daanu Naftaali n'abeera wa mukaaga Jaadu n'abeera wa 7 Ashiru n'abeera wa 8 Aisafiru n'abeera wa 9 Zabuloni n'abeera wa 10 Yusufu n'abeera wa 11 nga naye yali nabbi ne mutoowe ayitibwa Bunyamini abo ababiri abasembayo baazaalibwa omukyalo omu kubanga eri yabazaala abaana 2 kati abaana abo 12 aba Yakubu alayhi salaam be bakola ebika 12 eby'abaana baki ba Isirayiri kati akuŋŋaanya abaana ba Isirayiri bajjanga bazaalaganamu ne bagenda nga bakola ki bawera naga ti abange mu abaana ba Isirayiri inni rasulullahi ilaikum mazima nze ndi mubaka atumiddwa gye muli muswaddikan lima baina yadayya min attawraati era nga ndi akakasa ebiri mu maaso gange nga byebiriwa ye ttawuraati eneyajja ne nabbi Musa alayhi salaam naga ti wa mubashiran
birasulin ya'ti min ba'di ismihi ahmad era ndi mulanzi ngamba wa mawulira agessanyu nti oluvannyuma lwange wajja kubeerawo nabbi agenda okukomekkereza obubaka nga naye simulala ye nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naye ng'agenda okubaleetera information yeeyo nga bazzenga bamusumbuwa kubanga Isa alaihi salaamu teyawangaliranga mu kifo kimu olw'embeerebeze ye yaliwo ey'okwagala okumutta okuviira ddala emabiga eri nga yakyajja azaalibwe. Kati ku mulundi guno ayogera n'abaana ba Isirayiri n'abategeezanga bw'ali nabbi ate omubaka. Kale yali najja ayongerako ekirala kye baali tebaagalira ddala kuwulira kubanga mukadde ako ng'abannabbi bonna abasinga obungi baavanga mu baana baki ba Isirayiri. Kati bano babagamba nti Eriya agenda okusembayo nga tagenda kuva mu bo ng'ate akyusizza ekifo agenda kuva mu kyondo kyabuki kya Buwarabu. Ekyo baagaana okubeera nga bakkirizaganya nakyo era batandika okubeera nga bakola obukuukuulu okubeera nga bamulinnya kagere ku kagere butya bwe banaamutta. Allahu tabaraka wa ta'ala n'agenda ng'agenda atunnyonnyola ku nkwe zaabwe baazitambuzanga batya. Isa alaihi salaamu yatambula efe esooka n'afuna abayigiriza baali bangi nja kuyita mbufunze kubanga mukagwa amala okubeera nga alangiridde yafuna abagoberezi abasukka 300 ne bajjanga bakendeera abamu baali bannanfunsi abamu bajjanga olwegamba olw'ebyo ebigendererwa bye baayagalanga bituukirire ebyagaananga abamu ne bagendanga nga bakendeera mu kufa ku nkomero n'asigala abayigirizo baali 12. Naye nga abayigirizwa baabwe 12 ayina abaamubeeranga ku lusegere abaalinga bataano banfanfeebe bano bawooliwooliwooligwa wendigwa nga mwemuli Yahuda. Al Askariya kyekyali ekyalo kwe yali ava. Yahudha oyo ye yalinga ku mukono gwo ogwa ddyo nga musajja we nnyo yategeera buli kimu ekikye n'abeera ne Shamhunu atamuvanga ku kkono we n'abeera ne Batulumayi yalinga mu maaso Isa alaihi salaamu enkwe ezo zigenda zitambula ez'abaana ba Isirayiri baagala okumutta. Allahu tabaraka wa taala atumiza atugamba nti falamma ahassa Isa minhum alkufra bw'amala okubeera ng'azuula obutakkiriza mu bo bano be yali atambulanga nabo qaala n'abagamba man answari ila Allah aniye mutaasa wange mumasuga Allahu tabaraka wa ta'ala. Qala lihawariyuna abayigiriza baddemu ne bamugamba nti nahnu answarullah fabataasaabo mumasuga omulezi wa Allah amanna billah tukakasa tujulira titukkirizani Allahu tabaraka wa ta'ala washhad bi anna muslimun era beeranga otuwaako obujuzi tuli basiraamu. Naye nga ebasinga babyogera bi afwahihim wamalaisa fi kulubihim mumitima gyabwe nga tebiriimu. Wamakara Allahu ne bagenda nga basala enkwe ne Allahu tabaraka wa ta'ala engeri gyali nti ye nannyini nkwe n'asala enkwe zibalemesa mu nsonga yaabwe Abayudaaya.
kati Isa alayhi salam yatambula nnyo, yagenda ke Misiri nawangalirako Esiriya navaayo akomyewo eno gye yazaalibwa e Jerusalemu oba Yerusalemu mu Palestine, nasalawo babengako webabeera n'abayigirizwa be babeere nga basomangako ekitono kyono bayeega nabeere yasigaze 12 era baali mu nnyumba yaabwe yali ya kalina, naye kalina zino ezazimbibwanga n'embaawo. Yahudi ono engeri yali ntimi yali musajja we nga ttaano we bakkaanya ne nabbi Isa alaihi salaam, ng'amaze okubeera ng'amutegeezaako nga bw'agenda okusitulibwa Allah agenda mutwala abeere ng'ava mu kifo kino, naye ng'amusaba abeere ng'akkiriza amubeererewo mu buli mbeera. Mbeera ki gy'ateekwa okubeera ng'amubeererawo? Ng'amugamba nti Allahu tabaraka wa ta'ala ajja kubeera ng'akwambaza ekifaananyi kyange, onfaanane naye nga wallahi omuddu kyagenda okukkiriza kubeera ng'attibwa. Abasajja baayagalanga bannabbi baabwe. Olwaleero obeera bubezi na mukwano gwo n'otegeera nti eriyo abamuyigganya, oyinza obutaddamu kunyumya naye. Okay, banajja omukwanange bagenda kuntwaliramu sibagule. Ne bwakusanga n'akuwa salaamu oyinza okutya okumwesembereza. Naye ahuru yategeera nga Isa anoonyezebwa ekimunoonyezesa kubeera nga bamutta, teri atamwetaaga, buli omu amunoonya okuviira ddala ku levu eya wansi mpaka ku ya waggulu. Kubanga Ebura yawandiika ebbaluwa ng'asinziira Siriya n'awandiikira depute we ene Yerusalemi naga nti eriyo omusajja akola bino na bino, akola ebyamagero mbu ekigendererwa kye kubeera ng'atwala bwakabaka, naye mwandimukutte mumukwate mumukube emiggo mubeere nga mumutta. Bwe munaamala okumutta mujja kumwambaza engule ey'amaggwa. Ebyonna nga Yahudi amanyi bigenda kubeerawo olw'ensonga nti Mukama wabimutegeezezza, naye teyagaana teyeesika. Kali mu kizimbe kino mwe baasomeranga, mwe baatuulanga Isa alayhi salaamu abeeko ky'abajjusa, baali bategeddewo bano abaali babayigganya. Naye nga ye Isa mugumu olw'ensonga nti Allahu tabaraka wa ta'ala yali amaze okubeera ng'amuwa obweyamu. Wa idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Tawaffa mu aya eyo engeri gye kyajjamu kyali tekitegeeza mautu, wabula agenda kuzirisibwa, agenda kwebasibwa. Allah nga nze ngenda okwebasa, bwe naamala okwebasa ngenda kusitula nkuleete gye ndi. Abo neekwezaabwe ze bapanga terina olumu lugenda kutuukako. Wamutwahiruka min alladhina kafaru, ngenda kutukuza nkuggyemu abo abatakkiriza. Waja'ilu alladhina ttaba'uka fawka alladhina kafaru ila yawmi alqiyama, era nja kusitula abo abakutegeera waggulu waabo abakola ki abatakkiriza. Thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fi ma kuntum fi takhtalifun. Isa ng'ekyakimanyi era Allah bw'amala okubeera ng'amutegeeza irhaman nti abamunoonya basemberedde we baali babeera, yavaawo n'abayigiriza ne basigalawo baali 12 ne yeeyongerayo waggulu. Bano we bajja okubeera nga basamba oluggi, basamba lusamba okuyingira, basanga w'abayigirizwa ate nga yitaliiwo.
nebagobaho bali 11 nebafuluma babuuza Yahuda tewange Yahuda mukama wammwe aliwa n'abagamba agenzi waggulu nemuga agenda omunone Yahuda already ekigenda mumaaso akola ki akimanyi akimanyi nti mukama waagenda niye agenda okudda mu kifo kyani kya mukama we newankubadde nti eriye bangi abalowooza nti Yahuda ono lwali lukwe lwe yakola ng'alusayira Isa alaihi si bwe kiri yali muyigirizwa we ate yali amukkiririzaamu ennyo nga bw'okireba ku mulembe gwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi teina ttaanuwi nga ye Abubakari Siddiqi radiyallahu anhu kati Yahuda bwe yayambuka waggulu bwati agenda otuuka nga mukama we waggulu wakubiddwawo ekituli Allah yasindika malaika zaali mmeka zaali bbiri ne zitwala Isa alaihi salaam ku biwatu bya malaika bameka babiri okubeerawo nga yeebuuza ekiddako Allahu tabaraka wa taala weyamwambaliza ekifaananyi kya Isa alaihi salaam shabahi agenda okudda eri bano nga balaba nga ye Isa mwennyini gwe bakola ki gwe banoonya Allah kyatugambye wali nti walakin shubbiha lahum wabula yafaananyirizibwa gye bali yafaananyirizibwa gye bali ne bakwata ono gwe bakwata nga bagamba nti ye nabbi Isa alaihi salaam ne bakuba nga bwe baayagala kubanga baamukangavvula ne bamuwanika ku musaalaba kubanga mukadde ako ye yalinga punishment esembayo okubeera enkulu nga yasayibwawo abakulembeze nga punishment esembayo ku kikolwa ky'oba okoze ekinene omusango bakuvunaana kuba kukuteeka ku musaalaba ogwo ne bakutta ng'oli mulamu n'ofiira okwo bakuteekako ng'oli mulamu tebaateekako bafu omuddu wa Allah yayitibwa Yahuda alaihi salaamu bwate bwafiira ku muki ku musaalaba naye bw'amala okufa omukulembeze w'e Yerusaalemi eyali deputy woli ew'e Siriya yayitibwa Kayafa ono Yerusaalemi yayitibwa Kayafa bamutegeeza nti omusajja wo tumaze okubeera nga tukola ki tumutta najja yeetegerezi abagamba nti bannange omusajja oli gwe tubadde nga tunoonya okusinziira ku buvumu bwe mbadde mbumanyiiko yandibadde talaajana ndaajana ono gy'abadde akola ki alaajanamu nze nnimuuko akakunkuna oba oli awo sigwe twakoze ki sigwe twasse n'abuuza maama waali wa nti maama waali wali egindi nagamba mumpitire ne bayita maama maama atunule ku mutabanyi we yanaabuwa obujulizi nti ono yeki ye mutabanyi we maama bw'ajja mu nnaku ey'ekitalo ng'akulembeddwako mukyala munne naye baali bamuyita Maryamu batuuka ku mulambo maama n'afuna okutya ng'alaba ye mutabanyi we n'amubikkulako mu kifuba ng'alaba kyekifuba kya mutabanyi we n'akabonero ako akalaba mutabanyi we ke yali alina naye tutegeezebwa nti eddoboozi lyayogera naye Allahu tabaraka wataala yayogera naye irhaman agamba nti mutabanyi wo ayina ekyenjawulo ekitali ku balala bonna ate nga yeyekka eyali akirina nga Isa alaihi salaamu omubiri gwe teguvaako ko ng'ejaffe olwaleero ne bw'onaaba ne weesiimuula ne tawulo era weesiimulako eriri ku ki omubiri si bwe guli
amga jaya katambalo kaise kumusajja oyo agenda okujaya katambala kakeero kamuyisa mu maaso ne kaddugala n'akakasa mu mutima nti ono si yeki si ye mutabanyiwe kati kayafuna amubuuza nti abaffe Mariyamu tutegeeze oyo ye mutabanyiwo yagamba kaanna huwa alinganga ye n'atambula n'akola ki n'agenda tamabudde kituufu nira kayafu yasigala tamatidde ng'alaba embeera y'omukyalo ono gy'akitinzeemu ku lasiti naddala omukyala ng'afiiridde omwana we gw'abadde ayagala omwagalwa si bwe yandiyisiza baalinanga enziika yaabwe nga balina bwe baagambanga nti baziika abalongoofu n'abatali baki n'abatali balongoofu kati ono gwe basse bagamba nti si muki si mulongoofu abalongoofu bano bwe baabaziikanga mu kiseera ekyo nga balina limbo yaabwe kati bano abatali balongoofu bwe baabaziikanga nga bakuziika ng'oli wekka ate n'ettaka eryo baalinga entaana ezo baagulanga ngule waaliwo omusajja mu kiseera eri ayitibwa Yusufu nga naye yali omu ku abo abaalinga abasimi baaki b'entaana bw'awulira nti Isa bamusse entaana eyo teyegibaguze yabawa yabwereere ne bamuziika omwo bamuziika akawungeezi k'olwokutaano kati olw'omukaaga basisinkana beegeyeemukko ku mulimu guno gwe baakoze eki gwe baakoze ne mubeeramu omugezigezi mu kwanjula ensonga zinaaganaga ti abandi sinnakakasa nga Isa gwe tubadde twagala gwe twakoze eki gwe twasse tubulaba nti ne Allahu tabaraka wataala mu Qurani atugambye nti wa inna alladhina aye gambye tya wa inna alladhina ikhtalafu minhu lafi shakki minhu nabo benyini bakolaki babuusabuusa ensonga eyo tebaginaako bukakafu oba Isa yafa oba teyakola ki tiyafa ma lahum bihi min ilimu illa ittibaa dhanni tebakirinaako kumanya wabula konjekitya bateebereza buki buteebereza kali bati olabaga nti abaffe nga netunaba kubeera nga tukakasa nti omulimu gwakoleddwa tusooke tunoonye abayigiriza bano ekkumi n'abameka ekkumi n'ababiri bwe tunaabalabako n'amaaso gaffe nga tukakasa nti Yesu yakoze eki oba Isa yakoze eki yafudde ate ab'ebitiibwa abasiraamu Isa ono muleke kugoberera bitabo by'abali wallahi Isa Qur'ani yamugaziya nnyo okusinga bali bye babalowoozesa tegereka bulungi babyo bifu totale biki bifu byo byakumukkakkanya mukkakkanya ate bikujja ku tawhidi bunabbi wa Allah yakola omwenge biboogere ebyo ate mwana wa Katonda ate ali omu mu basatu ate ye Katonda yennyini nga ne bw'osanga abakristaayo nga bali basatu bayinza okwawukanamu emirundi kkumi naye nga bali bameka basatu webakuŋŋaanya abayigiriza bonna baabateekako ababanoonya bagenda okunoonya abayigirizwa nga tebakyawera kkumi nabameka bali kkumi n'omu beebuuza ono ow'ekkumi n'omu aliwa kati ne basaba mukama waabwe ono Kayafa bagamba nti owaali Kayafa waategedde tukusaba otukkirize kubanga wali we baziika we bagamba nti baziise Yesu oba Isa baateekawo abakuumi nga bakola ki bakuumawo eraga nti ojja kubeera ng'otuyamba abakuumi abakuuma eno we bunaaba buzibye ekiro kino ekikeesa olwaki olw'essande ojja kubajjayo obagambe nti oli kukyusa baki bakuumi bw'abajjayo bano ne bagenda beetegereze ono gwe baaziika kituufu ye Isa oba si ye Isa
bagenda otuuka kujjayo omulambo gwe basuubira nga gwe gwa Isa, nga Allah tabaraka wa ta'ala yaguggyeko ekifaananyi kya Isa alayhi salaam, nga ye Muisirayiri munnaabwe yali ayitibwa Yakuba, ey'omu kubakkiriza ow'ekitiibwa nabbi Isa alayhi salaam. Naga nti abaffe twakoze ensobi gwe twasisiye Isa alayhi salaam. Kyebaakola ki? Naga tugenda kuswala okudda mu bantu kibategeeza amazima ago nti gwe twasisiye mu ki? Si ye mutuufu. Ne bajjayo omulambo ogwo kati nga bategedde nti ono yali munnaabwe, ne baguteeka mu ntaana eri gye baali baziika, mulimbo gye baali baziikanga be baagambanga abaki? Abalongoofu. Wamala okukuggyayo ekiro ekyo kati nga kibakakatako ebyo bibalabe byonna n'ensobi ze baakoze, kuba kati Isa tebamanyi gyakola ki? Gyali nga balina bisirikako buki? Busirisi, butaddamu kubyogerako. Kati mu mbeera y'okusirika kuno nga balina okudda eri abayigiriza bano babagambe nti abaffe mugende mulambuuleko ku ntaana ya Mukama wammwe. Olw'ensonga nti lwaki babagamba girambuule? Bamanyi bulungi nti baakoze eki? Baamuggyeeyo. Abayigiriza bagenda okutuuka eyo nga takola ki? Taliiyo. Ebigambo ne bitandika okusaasaana olw'essande nga bukedde nti Mukama waffe yakoze atya? Yazuukidde. Naye nga siga egaali amaki? Amazima. Allah yasinga okumanya lwaki yakikola mu mbeera eyo. Yati akomekereza aya nga atuga nti wama kataluhu yakina, tebamuttanga mu mazima, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, wawula Allah tabaraka wa ta'ala yamusitula namutwala jali nga bwe yamutegeeza bebegeraga ati inni mutawaffika, nze wokufiisa ngenda kwebasa, bwe namala okwebasa warafiuka ileya nkusitule nkuleete gyendi. Mufuna ebitiibwa abakkiriza, nabbi Isa alayhi salaam bw'amala okubeera nga yagenda, abantu baayawukanamu emitendere egyaki? Egy'enjawulo. Twafunawo ekikunsu ky'aba Yakubiya, ekibe tufunawo nina nasitoriya abo nabaali awo. Yakubiya bagamba abadde Katonda, nasitoriya bagamba abadde mwana wa Katonda. Lobeerawo ekikunsu ekyagamba nti abadde muddu, buddu waki? Wa Katonda. Kati ate nga bano abagamba nti muddu be baali abatono ennyo, nga bali bangi, nga bateekwa okuyigganya bano babeere ng'obujulizi obwo babukola ki? Babusaanyaawo. Owekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bw'amala okubeera nga ze ng'atunyonyola bikwatagana ku Isa alaihi salaam, agamba nti olunaku lwe yagenda mu ggulu al isra wal mi'raj, yasanga Isa alaihi salaam ng'ali mu ggulu lyakumeka? Lyakubiri, nga balimu ne nabbi Yahya alaihi wassalaam bombiri. Bw'ayogeraganyako ne Isa alaihi salaam n'amugamba nti okudda kwange kuli wamu naki? N'ekiyama. Tulimu? Agenda kudda. Jukira yagenda ng'akoze ekisanja kye ekisooka nga kingi ku myaka 33 mwemeka? Mwesatu. Bwana wange yafuna obwannabbi nga alina emyaka 27. N'ayigirizibwa ekitabo Tawulaati. N'afuna al injiri nga alina emyaka 30. N'atambuza obubaka ku myaka 33. Allah n'akola ki? N'amuggyawo. Naye ng'okuvaawo okwo kwali kusaba kwe mu ntandikwa abeereko mu mulembe gw'owekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Abi Hurayra radiyallahu anhu nga gijja ku nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama eri mu Bukhari ne Muslim. Agati walladhi nafsi biyadihi, ndairo ya wanindo moyo wange mu mikono gye,
la yushikanna ayyanzila fikum buni Maryam haka mani adila. Mubwangu dala Nabi Isa alayhi salam agenda kudda kunsikuno. Na yengo kudda kwe tulimu kulamula bantu nga mwikanya fayaksila swaliba agenda kumenya amenye misalaba abajikwata jibatambula na juu wayakutula likhinzir agenda kutembizi wayadwa aljizya agenda kujawo musoro wayabidha almal hatta la yakbalahu ahad embeera weneebeze mu nteeko ng'amaze okukola byakola nga mubigenda okubeera nga bimuzza mwomulina okubeera nga tamasihi dajjaali amaze okumutta mubigenda okumuzza agenda kubeera nga alwanagana ne ba Ya'juj wa Ma'juj kati embeera ejja kubanga eteredde hajji agikoze mufumba awasizza abantu bagenda kubeera nga bafuna ensimbi wayafidha almal hatta la yakbalahu ahad baddu bagenda kugaggawala nga teri na mwetaavu yeetaaga kuva eri munne hatta takuna sajidatul wahid khairun min adduniya wama fiha sera kigenda kutuuka ng'olufunamu olumu omwana adamu lwavunama Allah gwali baasaasidde mu kaseera ako nga lumusingira edduniya eno n'ebigirimu byonna. Isa agenda kudda bwe baali batutegeezaako akatonotono baatugamba nti Isa alayhi salaam agenda kubeera ng'atuukira mu nsi ey'e Siriya mu kibuga ekikulu ekiyitibwa Damascus oba Damashiki. Agenda kutuukira ku muzikiti wanagenda okujira olwere mahadi ajja kuba ye yasooka mahadi agenda kubeera ng'ava mu luse lwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu wayavuga yewakubizaga nti mahadi wa mufi era agenda kubamba ahlul bait kati bw'anaatuukira ku muzikiti ogwo ala manaratul bayda agenda kutuukira ku munaara omuki omweru kigambibwa nti n'omuzikiti ogwo weeguli mu kibuga ekyo ekya Damascus ajja kugira ku biwaatiro by'abamalayika babiri ng'ayambadde engoye bbiri engoye ez'ebbiri nga boolaba engoye ebbiri aba hajji ababeera mu muhijja oba mu umura ze beesiba bwati bw'agenda okubeera ng'ayambadde bwe banaawulira ekigwa bajja kufuluma ebweru ajja kutuuka mu biseera bya solaatu subuhi nga bali beeteekateeka okusaala eswala ya subuhi bwe banaafuluma ebweru bajja kulaba omuntu ebweru bagende bamusisinkane ajja ayingire mu muzikiti bw'anaayingira mu muzikiti mahadi ajja kubeera ng'amugamba asaaze Isa tajja kusaaza basiraamu ajja mugamba nti agende mu maaso bw'anaamala okusaala ne basaala eswala ya subuhi ajja kudda mu maaso abeere ng'ayogerako n'abantu abategeeza ekimuleese naye ng'okujja kwe ajja kudda ng'olwedi masihi dajjaali yakola ki yajja nabbi gwe yatutegeeza n'atugamba teri nabbi yenna okujjako nga yatiisa abantu b'ekibiina kye ekitonde ekyo ekiyitibwa almasihi dajjaali naga naye nange mbategeeza nga kye mbagamba olwaleero teri nabbi yali akigambye bantu be masihi dajjaali gwe njogerako agenda kubeera wa liiso limu Allah wamwe talina liiso litya limu kwagenda kulowoozesa abantu nti Katonda ng'akola ebintu ebyaki ebyenjawulo agenda kumala ku nsiku n'ennaku amakumi ameka ana olunaku olusooka nabbi yatulutunyonyola sallallahu alaihi wasallama naga nti lugenda kubeera nga lwenkanankana n'omwaka mulamba basaba beebuzaga nti mukadde ako omuntu eswala aliba agisaala atya natugaa tubeere nga tugerageranya ebiseera
onako olwokubiri lujja kuba lwenkana mwezi, onako olwokusatu lujja kuba lwenkana wiiki, olwo ennaku ezisigadde abiri asatu mu omusanvu zitambulenga ennaku zaaki eza bulijjo. Agenda kwetooloola ensi eno okuggyako ebibuga bibiri byokka, Al Madina ne Makka, tagenda biyimiramu naye ng'ajja kutuuka ku njegoyego zaabyo. Bwana amala okujja agenda kufuluma n'abasiraamu abalibeerawo mu kadde ako, ate ne kino kinootingi okudda kwa Nabbi Isa alayhi ssalaamu talikuddanga nabbi, nabbi ow'enkomero ye Nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, alikomawo ng'ennyota zonna yazambula ng'alinga muntu waki wa bulijjo. Era tutegeezebwa nti y'omu ku basahaba b'oweekitiibwa Nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama agenda okusembayo okufa. Ekiyitibwa sahaba w'oweekitiibwa Nabbi Muhammadi kitegeeza nti sahaba aba yalaba ku mubaka n'amukkiriza ate n'afiira ku ekyo yakola ki kye yakkiriza. Isa alayhi ssalaamu alabagana ne Nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wasallama mu al isra'u wal mi'raj, sibagwe mukadde ke yagendera mu ki mu ggulu n'amusinkana mu ggulu eryokubiri, era ne boogerageranyamu. Aba yakola ki? Yamulaba, kimufuula okubeera sahaba we agenda osembayo okukola ki? Okufa. Naye ate ku lunaku lw'enkomeero alizibwa amadaala ge ogw'obwa nabbi, kubanga alina okubeera ng'ali ajja n'ekibiina ky'agenda okubuuzibwako mu mulembe gwe yabeererawo. Tegereka bulungi, bwe banaavaawo bagendagenda mu kibangirizi, awayitibwa Babuluddi, wagenda okubeera ngattira Almasih Addajjal, wagenda okumuttira, agenda mufumita enfumita ssatu, ebbiri aleme kufa afe ku lw'okumeka ku lw'okusatu, atajja kuba Masihi Dajjali ng'asaanuuka busaanuusi nga bw'olaba omunnyo, nga bw'omufumita bw'oti asaanuuka busaanuusi. Naye Allah ajja kumusaasira olw'obuyinza bwe amufumite. Bw'anaamala okumufumita, abantu bagenda kusanyuka nga Masihi Dajjali akoze eki? Afudde, kubanga agenda kutawaanya nnyo ensi eno. Bw'anaamala okumutta nga baddayo, bajja kugwa mwambuushi y'obusajja obwo bw'oya Juja wa Majuja, era obufuukira ekiki? Ekizibu. Bagenda kulinnya ku lusozi waggulu, Isa alayhi ssalaamu asabye Allah tabaraka wa ta'ala, agenda kusindika obuwuka bubeere nga busaanyaawo obusajja obwo, emirambo gibeere nga gijjudde ku nsi kuno. Isa addemu asabye Allah, Allah agenda kusindika ebinyonyi nga biyina emimwa giringa jinsingo za ngamiya, mimwa gya ngamiya, bibeere nga bisitula emirambo egyo bigitwale Allah gyali baakoze eki, gyali baayagadde oluvannyuma atonyesa enkuba eddemu etereeza ensi eno etukule eddemu nga bwe yali. Isa alayhi ssalaamu ajja genda akole hijja ne umura, Isa agenda kuwasa. Isa yagenda ayina emyaka 33, okudda kwe agenda kumalayo ekisanja kye ekyokubiri emyaka 7, afe ng'ayina emyaka 40. Bw'ana amala okufa agenda kuziikibwa wakati wa Nabbi Muhammadi ne Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu, era ekifo kye wekiri. Awo obubonero obusigadde bugoberere Allah tabaraka wa ta'ala abeere ng'ayimirizaawo ki? Kiyama. Sijja kususaakawo bigambo byange kubanga n'akadde kaki katono ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.